Boom, the final channel will introduce really this channel. This is the best channel. Yo man! Omutima go we gukuna. Yo man, yaneku the final channel gukuna. It is the final channel, Zanayo said SPV Graphics. Story that you know, we know, ya mwana mwala choze ni Becky. Ne former manager we manager Roni. Echigambi wanti omkulu ono manager Roni. Akaya niro mwana choze ni Becky gwe ya soko kuzara. Ngesaa weno alemeduo kumulaba. Chigambi wa, tichoze ni Becky fetuge nobu manyene Kampala. Yali ya imba de masaka. Yela angabu fena fena yetutandika. Na ye, nazara. Katibu wazara, omusa jono kati avudeyo manager Roni. Aino kubaya sura ovu na njizibwa. Choze ni Becky kwe kukwato mwana na amuwa mama we. Na jie Kampala iye. Erechi nino chimukolera. Wawula, choze ni Becky wajia wano. Bamu tundango mwana omuto eyaka fokusoma. Ebintu bye myaka ndoza kati mtandiso biraba ebizibu ebibirimu. Bamu tundango mwana omuto eyaka fokusoma. Na abere wa Victor Kamenyo. Munique product sina kube nyimba neziku atayo. Wawula ate webechi anga. Victor Kamenyo na atandiko gamba mbuno choze ni Becky ono. Yatandika ngo kwesula mu echeddalu nga bagenze ku stage na gamba yayagala kuyonsaamu. Yayagala kugenda kulaba ku mwana we ndoza ngo mutima gumuluma. Choze ni Becky yatugamba yetalina ku mwana. Era tamanye ebigambo ebyo. Tamanye ebigambo ebyo je biva. Kadino tufunye ebifananye ebyenjawulo ebiraga nti choze ni Becky yali yazala kodda. Era nchi kuteredda wao ndozo chidaba. Choze ni Becky omwana gwe yasoko okuzaala. Nono omupya gwa ina ne dictator mio. Omusajja ono agamba choze ni Becky amukirize alabe omwana we. Neche buzibwa banga dene nyo choze ni Becky nga alimu kubona abona. Victor Kamenya avuddeyo bichi bichi. Obulamu akatani kotele lida mwana muwala. Omusajja ajia ube nsigo mbuno ayagala kulaba ku mwana we. Kati awo ebintu ebimu. Yes, ndi musajja mwizo gamba njogera bubi okuuba ensigo. Na ye bintu ebimunja biti dadala kuuba ensigo nga kana akasolo kegwanga akazitambuliza ku ngulu obange embuzi. Na ye olaba n'ebisolo ebyo ebizaala abaana bifaayo okubalabirira. Omukulu ono alina okubata yalabirira mwana choze ni Becky n'asalawo n'atoba makazi n'ajalaba ng'ayiiya ensi paka kati wano watuuse afunye n'obufumbo kati ate baleese mbunno. Bagala bono na chino nyinza ango chila banti okuono na obufumbo wa choze ni Becky. Kuwaka nakawala kanubambi. Kabo nyebonye no muziki. Katuna nakayamba ne kafuna zi hit. Ya kafuna family. Kati olaba angabuli omu avudeo aleta bad energy. Okubeira anga alemesa. Chino nechintu wala kumwana mwala Rema. Simanyu wachawa saje naku zinobaka yani olaba abana. Nga naba kazi baganyo bawa abana. Olowoza chiku store no. Chia chiviri deka abakazi okaya niranga abana. Kubeda, abakazi baka ya niranga abana. Nti, why? Wembera no mwana mfunira kobu yambi. Na ate katimana abakazi ba superstar, sente weziri, na yera baganyi batata okulaba abana. Njagala gwe alie kufaino chano, ombuli de ruachi, dalachiva kucho mkazi okumo mwana wo. Oba uvavunanyizibwa wa musajja nga teyateka yobu vunanyizibwa kwa gala mwana we. Simanyi? Sobolo kumpa gwe opinion yoku story. Na baga matuge na kola anga 2 in 1 over 3 in 1. Tuwe yongera yo. Jose Chameleon. Wali wo engambe zitambuzibwa. Nti Danira atimu. Ya gambie ye wana vila mu Amerika. Jana gendo kumale miaka 10 plus. Ajia kubata chari mkazi wa Jose Chameleon. Ila jia kuma wana umbu atandi. Kobula mwubwe. Mubade mumbuza ku story yo. Story chechigenda maso. Chechigenda maso. Echigena masi ranzo chemanyi, tu Dr. Jose Chameleon ya kwata familia yoyo na, na ajistula na ajijia wano, na ajituwala mu Amerika. Evozi biyaso uka kujambu no, Chameleon ya goze nyumba mu Amerika, bichi bichi. Walaba nga wali wo preparation ya chinechi, ntu wemba mujukita kustore yoyo. Na yekati, abantu banonga wakamale miaka 12 mu bufumbo obutukuvu, wali wo store zivu deyo, nti Danira, agamba Chameleon, agenda kumuvinga on kuba musajja mukuru oba musajja muto tasobola gumiinkiriza myaka 10 kulinda oli kudda chetutamanyi Danira chichi akola mu America aleta tumanyi wachi Josette yagenda mu America nendo za Jose yaina dreams zo kuingira ebyobufuzi namanya anti the safest way okubera ngo olimbi obufuzi wano olina okujjawo familia yo because bayinzo jitargetinga nnyo mu bintu bine ebyokuvuganya omuntu yakola ekyo ndoza mmanyi Dr. Chiza besige familia ye najitwala. Jose Chameleon na ye familia yu ya jitute. Abantu abasinga abayingidde mu byobufuzi batera okwawula familia zaabwe ku bulamu bwabo bwa bulijjo nze gye nnyinza okulowooza ng'ensonga. Jose Chameleon akyalemedde ku bwa road mayor
bade bali bagalo mutwala emiti yana yesimbe weyo olokuvuganya okunene nyonga wano bayinzo gamba akwaluruka yinzo gana wano kubaka twali olukwago waliwo nasa kati walo kamilioni waliwo nabira oyinzo labira ngadala akaluruka yinzo gana na yeye achale meddeko era chagenda gula offices ezenja ulo nga alaganti no wagenda kusinziro coordinating a campaign ze mukunonya obwalodi mayor oye mukuru Jose Chameleon nga tweyongera mu story ya feyo kusatu ye Irene Namubiru Irene Namubiru yaweredwa obokuba ambassador a promoting olimo olfaransa wano mu Uganda mujukira bulungi nyonti Irene Namubiru ono yomukubana bala basita basoko kufumbirwa abazungu nga yafumbirwa mu Faransa oyo yamuzalamu abana babiri era mujukira nga mbakolera story nga nkulaga nti omwana wa Irene Namubiru bamutikidde ya graduate nze kati Irene Namubiru ayinayo n'oluyimba lw'Olufalansa lwe yayimba simanyi nnyo Olufalansa ennimi ze zitegeera zinnumye omutwe naye nga apromotinge Olufalansa wano mu Uganda Irene Namubiru eyo diru yagifunye ekiba kirungi abayimbi okutandika okufuna deals ng'ezo kuba kati engeri busho buno senyiga omukambwe gye yabujjawo weetaagayo ko ebintu bya branding okusitula brand yo ng'omuntu n'okufunayo ko kasente. I think this is the best way for musicians to go. Banji, basita abatandise okuyingira awo. Kigezaako kulaga nti omulimu guno industry ne ya music dala ekulide dala. Nti kati egenda tandika n'okubeera nga when you are a star, let me say, waliwo abantu nga A-Pass, mulaba abantu nga Master K. When you are a star, Bashira Gashumba. When you are a star, mucho nachokola, you can be a company of itself. Ntino zanero. Asobola okubeera brand e advertising ebintu kati ngano ku final channel Zanero asobola okubeera brand nga akozese eyo mulabye Anne Kansime mulabye Eddie Kenzo kati Irene Namubiru nayo wabayingi dao kibe kintu kirungi ngojeko obuji okuba akalango wini nuwaji ndoza naye abiyingira mu ne Spice Dana bachikute bulungi nyo kiba chi preparing a ground enunji eri abaana abato abayingira music industry oba show business okubeera nti you brand yourself as an image or as a company okubeera ngo sofuna yaka sente n'obanga toli mu kuyimba toli mu kuzanya filimu toli mu kuzanya kadodi toli mu kuzanya comedy brand yourself as a company obe media platform obengo solo yingiza yaka sente ako kibeera kintu kirungi nnyo kankuwa katambikano olabe Yo man, mwana wa mama moga mamu cha mwena mwena avalia Yogi avalia brody mwana wa tuwabuza konchi woli wona wona Mwela bido mwezi nenguwa tata wabana Na emu mganda wangi wali wo chane ye tabu the final channel mwana mtu kone the ebintu ya mani yo The best channel we love you so much people And soon it's really being nominated for the first Chigela ku YouTube subscribe liking up Positing commenting bichimu Yena yena mwano ino chikolanti mwana mama Bobo ya galo kwe yongira kukwesa the final channel Egena kutu sasa message yo unaona bodikoze chi. Stegera. Mwana mwina wa muzee. Temanyi muto temanyi mukuru temanyi mukade temanyi muwavu temanyi munene temanyi mutono. Yeah. The final channel yukacha negena kutu sasa baka wona bo wagala mwana wa mama. Yeah. Stegera. The final channel mwana you do things in your way. Ne mwana the final channel mtu twala far away. Ola watu libula netu wategera bachali ba. You do the final channel and really appreciate for everything you do. We love you so much guys mwana. Make sure that you really link up. Mubagamba wabachari US, Dubai, Abu Dhabi Bye Ochitekela Abali US, Abali Uwa, Abali Dubai, Abali Uwa Everyone bye. Kacha lai na ina mwana tumungati na mwana tumutega The final channel netu kubile chindunga chachi Yeah Chamanyu, we love you so much people to the X6 Ghana Pan Featuring up Don't jomari Mario ngavuli jomu wana We enjoying Oh enough Gwewe na aina katambi kongo ya galo kwa mpeleza wano kufaino chano Echintuchiri very simple Ogenda wali kuda final channel Facebook page nogenda kwa about nojake namba ya wali dio bajo inzo ita Airtel 0705 8807 SMB yozi wali ku Facebook sigala kugamba kola ka video mchifocho na muoli nga naete muli ruyimba ruona nga sound eri mugwe wekka gwe netaga orensonga zineza copyright nachi basagala munyo nobo na kayimba ko yagalo ka uli am background kaston sindikira ka video nga mlimu akayimba definitely mbasobola kakozesa orensonga anti Sagala kubera na copyright infringement. Na ye, kavideo koka nsindikile, nja kubanka teka yo, ojo enengida final channel family. Mbasaba msubscribe inge mpeze mituale 10. Kubaka tulimituale, munana mwen kumi satu. Chitegeza, antimompa gide, tambo debulunji nyo.
kati mbasa wane chilala antika video wemba katadeyo bambi kalabe okamaleyo onsobolo kuweza watch time weyo ene nsoboze sa okufuna awadi ya YouTube na basa wante umaka kune chilabo che muinzo kumpa kunyambako kuweza mitwalo kumi nsobolo kufuna silver button yeye ya YouTube mbeleko nga abantu nga Eddie Kenzo ngaba Spice Dana ngaba Rema na gamba ofuna awadi yeyo YouTube kurikogonizinga nyo ilo tandiko kufuna advantages zenja ulo chinzo kuyamba da final channel na yoku tandiko kuyamba nja kutandika oko chintu chinzo kudiza abantu abenja ulo it is the final channel zanela site SPV graphics ndoza kambalike dao walo story jeno nyako ya Ziza Bafana chigambibwa yako atidua mutukula jaba dagenzo kuba akavulu nchabi no nyako njagala kulaba ngafuna Ziza Bafana nenga chinzo kugamba njogeddeko n'abayimbi abana Uganda banja abenja ulo akasente wekaga no kunonyezebwa wano batambula ne bagende Tanzania ne bakubayo ko obuvulu obwenja ulo Ziza Bafana si yajjo kubasose na ye kigambibwa ti polisi olukolo erabika yaluguddemu ne kwata mwana mulenzo ono Ziza Bafana nga yakadda okuvukube kivule mutukula ku boda. It is the final channel zanena SPV graphics. I'm out.